Oyo ye Ivan Mpayirwe alabika nga asobeddwa ekane mu kibira olw'ekintu ekyamukwata ku bulago nga kyefaananyiriza okuba ekizimba nga kimumazeeko emirembe. Bansabye akateeka mu mitwalo nkaaga mu etaano nga teri treatment yonna. Ono atubuulidde nti obulwadde buno bwamukwata ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwa January omwaka 2022 bwe yali yaakamala okusala kasitoma enviiri kuba omulimu gwakola gwa bwa kinyozi. Yali tudde kusala nga nakamala sala kasitoma enviiri ndeno okwepatamu nti mbulago ne mpulira mwagantu nga kalisobuli ninga siri kisuba. Mu kusooka ng'ekintu kino kyakamukwata yagendako mu kalwaliro akamu omusawo n'amutegeeza nti kyandibeera ekizimba kyokka oluvannyuma lw'obulumi okweyongera yeeyongereyo mu ddwaliro eddene. Kyokka n'eno gye yaddukira obulwadde baabubuusabuusa nga bakiyita kizimba oba kansa. Agenda ku kakirinika we omusawo nyomunyonyole mugamba yafuna ekintu mbulago naye tekimu masimanyi nakiriko. Bulwadde omusawo n'angamba nti ndo kiyinza oba ekizimba n'ansigako kyuku n'okuukuba mu buddagala. Wabula we yakuuma okunkuba obuddagala we kyakuuma okunkuba ebbinga ng'afuna ne peyini. Mbeya ne wangesu kumba entandika okugenda mulago nga bankebera ne banzijako ennyama nga basuubi. Agamba bwe bamuwa ku ddagala ne kiba ng'ekiwonye kyokka oluvannyuma lw'ekiseera ate ne kiddamu buto. Obulumi bwalimu n'okulya kati kifuuse kizibu kyokka ne saluuni ye mwe yali ajja ekikumi yagwa tekyakola. Kansa naye mu kusinga ennyo kye baali bakwata mu biseera bye baali bakwata alaji na saluuni yange owansi ku kyewange emibezezi. That's the way of struggling. Wabula guno omubiri gwonna guno gufuzinga nga mpulira obulumi obutenkanika. Asaba abazira kisooka omusondyako ssente ezisoba mu bukadde obubiri asobole okufuna obujjanjabi. Atubulidde nti talina bazadde be ate bba abamukuba oluganda lwe ne bwabakubira ku ssimu tebaanukula. Sina masi sina babe sisentege sina mama sina tata. Wabula n'abooluganda bandi baddewo nga geza nga ba anti. Bo abamu ku baabadde akola nabo mu saluuni batubulidde embeera mukwano gwabwe gy'ayitamu mu kiseera kino. Bagamba bamufubyeko okumujjanjaba wabula ssente nabo zibaweddeko kyokka obulwadde bweyongera kukula bukozi kati balaajanidde abo ab'omutima omudduukirize okubakwasizaako. Baakola nabo ne baga nti talina taata talina mwana talina mwasirizi naye olw'obulwadde bwatwala emirimu gye kwe kujja batandika okunakozesa. Nengezako okumubuuza bingi wagenda wa ogenzeko mu mabaaliro n'anyumiza n'andaga n'ebiwandiiko. Waliwo ebirowoozebwa nti wandibeerawo yakwatibwa Ivan ensaalwa namukola ekikyamu nti gwe alina obuyambi obw'engeri yonna osobola okujja wano ku kizimbe kya Muganzirwazza e Katwe Kibuye. Deota TV we esangibwa ne tukuwa ebisingawo ku Ivan.